Waliwo abavubuka beesibye enjegere ne beesiba ku muti gw'amasannyalaze nga balaga obutali bumativu bwabwe olw'ababaka Alan Ssewanyana ne Mamadi Ssegirinya n'okutuusa kati okubanga bakyalemedde mu nkomi gyebaggalirwa ku misango gy'okutema abantu ebijambiya mu bbendobendo ly'e Masaka. Omubaka waffe kuweza omwaka mulamba nga bannamakidde tukumiikiriza ekimala twagala bwenkanya twagala omubaka ababaka baffe onale ba Alan Ssewanyana ne Ssegirinya babawe obwenkanya Bakira abavubuka bano baliko ebirala byasaba gavumenti era nga kiwaliza poliisi y'e Katwe okujja okuzza embeera mu nteeko. Poliisi batandise okubasumulula okubajja ku njegere wakati mu bantu okusaakaanya n'okusaba gavumenti ewulira omulanga gwa bano. Oluvannyuma lw'okubasumulula basiddwa ku mmotoka ya poliisi okutwalibwa e Katwe. Ronald Kasa yakusakidde gure ino.